Yes, mwebale kusabira Pastor Bugembe. Naye alabise nga ate ava ku luggya oba ava ku lubu lw'abanoonya. N'atulaga mwana muwala nga bw'olaba awo w'apostinze. Apostinga ngenda kuzwa omwezi 28 September omwezi ogwo oguwedde. So tubadde kuva ku olwo nga tunoonyereza kiki ddala ekigendera ddala maaso naye tweyongeddeyo mu kunoonyereza ne tulaba ng'ate finally mwebale kusabira Pastor Bugembe n'afuna omukyala gwagenda okubeera ng'ate awasa ateeke mu maka ge ge yamaliriza eddagala saidi z'ennansana awo ebala nnyo okubeera nga weekumira ku MMTV nkwaniriza nnyo ku MMTV tuula wansi kalira tusoosootole ensonga tunyumyemu akaboozi kaneeno ate tulabe gye kanaggwera. Subscribing wansi awo gwe atanaba subscribing ate gwe yasubscribing era okugamba nti kyokola kyakabi nnyo mwana wa maama webale nnyo okubeera ng'ate osubscribing. Pastor Bugembe ono abatamumanyi, Pastor Wilson Bugembe msajja muimbi wa gospel ate nga pastor aina prayer house ili saidi zena sana awo ila asabira abantu kuboweda mu lockdown awade aina programs za lunch hour za testimonies ezenjawulo zabadde asabirako abantu abenjawulo kunaku ezenjawulo abadde abera ku live ku Facebook page ye nga kwasabira oku abantu. Naye olunaku olwaleero tukonfami nze ne tutegeera nti Pastor Bugembe ate yafunye omukyala gwagenda okubeera ng'awasa gwagenda okubeera ng'ayagala azaalemu abaana balabike ng'ate bakola famire bombi bonna. Omukyala ono si ye mulala yenna amanyikiddwa nga Ana abadde mukwano gwa Pastor Bugembe okumala ebbanga nga Pastor Bugembe agezaako ndowooza kumwetegereza nga bonna bagezaako kwetegereza buli omu agezaako kwetegereza munne. Ana yoyogola banno awo mukyala mulungi nnyo era ndowooza Pastor Bugembe amugyamu ekintu bagenda kuba bakikwasaganya bulungi nnyo. Ana abadde asabira mu church ya Pastor Bugembe okumala ebbanga lya myaka 6 bweddu era mwabadde omwonga ajjamu mpolampola n'asaba naye nga tumanyi tutegeezeddwako okuva Pastor Bugembe bwe yatandika okubeera nga alina obugambo bwamugamba mwana muwala abaleeta ava ku church eyo era nga service zonna azisaba alabika okubeera ng'ate ensonga agitegeera bulungi nnyo n'eddiini agitegeera bulungi nnyo asobole okubeera ng'ate ayagala Pastor Wilson Bugembe. Wano ku MMTV ne tukusanyukiddeko Pastor Wilson kubanga okuntu ekintu kibadde banga libadde ddene nnyo bawala bangi bavuddeyo nga bakwesibako bawala bangi bavuddeyo nga boogera ebintu byanjawulo naye munaye nga tobaddamu naye otulaze makyuwa bw'ovuddeyo n'otulaga mwana muwala adag bw'ovuddeyo n'otulaga mwana muwala Ana kati gwe mugenda okutandika naye okukola famire mugenda okweyagala naye. So mwena abalaba MMTV mutujoininge tulabika okubeera nga tukongwajulatinga mwana mulenzi oba muganda waffe Pastor Wilson Bugembe eyatukubyeko ekyana eyatukubyeko ekibaati. So oluwaddemu okkomenti ngawo wansi n'ogamba congratulations Pastor Wilson Bugembe obanga omwagaliza ebirungi ebyereere oba n'okomentinga ekintu kyonna kyonna kyona kyoyagala awo tenaize tusobola kukugamba kyakukomentinga kubanga buli omu alaba mu ndowooza ye. So subscribing wansi awo gwe atanaba subscribing naye nga Pastor Wilson Bugembe ye awonye empewo y'ekiro era we twogerera omwana ono balabise ng'ate bamulinyisa amadaala ku church n'abeera nga yakwasaganya ensonga za welfare ku church okumanya ensonga buli kimu kigenda kitya. So Wilson Bugembe ali mukwano ogutagambika era we twogerera avuddeko ku listi y'abanoonya kusigaddeko ndowooza bapasita batono nnyo kubanga ye Wilson alabikanga avuddeko ku listi eyo ey'abanoonya mwebale bambi kumusabira abadde ayinamu ebizibu emabegako awo nga bawala bangi bamwesibako amawulire blogs ezimu zagamba mbu adetinga Desire Luzinda kyekyamuleetera okulokoka mbu mumanyi bulungi nnyo Desire Luzinda yalokoka era okuva we yalokoka n'agamba kagende mu nsi ya America awo weyagendera ddala kati abantu balandika obisala nga bagamba nti Pastor Wilson Bugembe ye yalokola Desire Luzinda
ate namutwala mu America. Naye mnaye si bitufu, njagala okuwa eggulire erinimu eggumba, eggulire ttuufu okuva mu soosi ennekusifu okuva mu kunoonyereza. Mwana muwala yoyo gw'olaba Anna, Annabel, erinnya lye liggwayo Annabel, agenda kubeera nga muwala oba nga mukyala wa Pastor Wilson Mugembe, Pastor waffe, mukwano gwaffe, muyimbi waffe. Buli kimu kyaffe buli omu alina ngeri gy'amulabamu, naye nga byebyo ebiva sayidiza eyo. Twagala okubeera ng'ate Pastor Wilson Mugembe tukwagaliza obufumbo obulungi osobole okukwasaganya ensonga zino eno wammanga, osobole okubeera ng'ate weeyagala bulungi nnyo ne mwana muwala Anna, musobole okubeera nga buli kimu mukitambuza bulungi. Byebyo nno ebiva esayidiza eyo. Wekuumire wano ku MMTV, twakusuubiza okuleetera eggulire eriri clarified, eriri verified each and every single time. Tuinamu eggulire lya Eddie Kenzo, awo abantu baabyogedde ne bagamba Eddie Kenzo asisinkana Rema Namakula mu nkukutu. Omwana amaalo bulijjo batulimba nti talaba Eddie Kenzo, naye ate tulaba nti abadde ne maneja wa Eddie Kenzo okumala ebbanga. Waliwo omuntu ali ku ttiimu ya Eddie Kenzo gwe bayita Fab Love, era nga abadde abeeranga ne Amal, ate nga tewali nsonga lwaki basobola okumuwa maneja w'omuyimbi oba omuntu abeera ku ttiimu y'omuyimbi oyo Fab Love ng'ate tebamuwa taata we. Zindabye ddala tekisoboka. So esitori nayo tugenda gifukulijju following up, tugenda kuba tugikuleetera waneeno ku MMTV. Naye nga munzikirize, tukongwajuletinge muganda waffe, kyali waffe, taata waffe, anko waffe, na buli kimu kyaffe, buli omu alinanga egyamulabamu. Tukongwajuletinge Pastor Wilson Mugembe, yabale nnyo okubeera ng'ate otutuusaako ekyana ekyo. Ekyana kinyirira lunnyo banaye nga mukiraba, mukianirize mu House of Prayer, tusobole okubeera ng'ate tukwasaganya bulungi ensonga. Mwebale nnyo okwekuumira ku MMTV, abantu abali e Qatar, abantu abali e Dubai, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Saudi Arabia, n'abantu abali mu nsi ez'enjawulo. Mwebale nnyo okubeera nga mwekuumirawo wano ku MMTV, tubaagala nnyo. Mwebale nnyo okukola oluwaddembo commenting out timu yo, bali team Saudi Arabia, team Dubai, team Saudi Arabia ebadde ekyaliddemu mu bantu akendo, era ye ebadde ekyasinze okulaga omukwano. So byebyo bivudde esayidi za Wilson Mugembe eyo. Mawulire malungi gokagokagoka agava esayidi zeeyo. Mwebale nnyo okusabira Wilson Mugembe. Allow me say bye bye for now.